Era yabatuuze ku byalo omuli Kandi, Nanseko, Kikoma, Kasalu n'ebirala ebisangibwa mu disitulikiti y'e Ssembabule yeeraliikiriza olw'Omuzira ne Kibuyaga eby'amaanyi ebyakubye ebirime byabwe omuli lumonde, muwogo, emmwanyi n'ebirala era nga byonna biweddewo nga tebamanyi kyakuzzaako. Naye Muzira kyakoze eri ewange waka amabati gonna agataddemu ebituli. Ennimiro yonna, emmere muwogo ayonoonese. Buli kintu kyonna nekasolomadesi n'akomujayo yenna ayonoonese. Irona nkosezza nnyo, mbadde nnyina n'akasuku kange akatonotono nako konna kakubiddwa Muzira era simanyi. Abatuuze bagamba nti amayumba gaabwe n'emmere byayonooneddwa byonna nga kati boolekedde enjala ani amuwadde akatebe. Nayogera wano kasimanyi nawo we ngenda kusula. Ennyumba yange ebadde kuyegeyege nga nateekako ettundubaale kati essaawa eno enkuba erikubye erisensebuse. Enkuba era egenda tandika kunjojobya nga wali wembadde nga ntedeka ttundubaale enkuba egenda tandika kunkuba. Abatuuze mu kitundu okubadde Mugambe Ronald ssentebe w'abavubuka ku kyalo Kandi agamba nti abatuuze baabwe Omuzira gwonoonye emmere n'ebirime by'abantu ebirala era abatuuze beetaaga buyambi. Tulumiddwa ne ssekulumibwa yenna tetumanyi tutya bwetugenda kuyita mu mbeera ejja ey'omu maaso. Okutandika myezi egijja mu maaso kuba muwogo gwekubye lumonde yenna emulese emuvulunze vulunze. Tukuba mulanga gavumenti ebyeko engeri eyamba naddala ebitundu byaffe byonna, sijja gamba nti kitundu kyange kyokka, ebitundu byaffe byonooneddwa nnyo naddala muno mu Ssembabule tufunye ekizibu ekyo ky'amaanyi. Sipiika w'eggombolola ya Mabindo Kamya Steven Kibudia akubidde omulanga omubaka wa paalamenti ow'ekitundu kino Shats Mshelule n'abakulembeze abalala okukwatirako abatuuze baabwe abali ku byalo bino abaakoseddwa Kibuyaga n'Omuzira guno. Nga omubaka wa paalamenti atwala Mawogola North okutwongererayo eddoboozi lyaffe mu ofiisi y'ebigwa tebiraze eya Prime Minister batudduukirire. Kubanga abantu baffe gye bujja bagenda kubanga tebalina kyakulya, kitegeeza nti twetaaga obuyambi okuva mu gavumenti. Kati bano boolekedde enjala ani amuwadde akatebe kubanga tebalina kye baasigazza mu nnimiro. Jacqueline Nantale ne Nuwa Kintu, BBS Terefayina gy'otobadde. Kale bwe tweyongerayo akulira enzirukanya y'emirimu mu disitulikiti ye Mubende Ronald Tumusiime alabudde abantu bonna abali